Amannya n'eddoboozi, Commander Engineer Stephen Kaweesa, nga yenze ssentebe ow'ekyalo ky'e Katooke, nga yenze MP abantu gwe bagenda okulonda mwaka 2026. MP addako owa Nansana Municipality agenda kulondebwa ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January. Bassebo ne bannyabo, yenze owammwe. Nansana Municipality ekulembeddwa nga ba MP, naye nga mukoma balonda temuddamu kubalaba. Ndi ssentebe w'ekyalo ky'e Katooke. Nziramu, ndi ssentebe w'ekyalo ky'e Katooke. Nsuubira nti buli ali wano omanyi bulungi Commander, nti buli ali wano omanyi bulungi Commander. Nyabo, nkyalina amasomero gali kati 5 gensigazza okugendamu. Ebigambo byange bigenda kuba 2 3. Bannange, mbasaba nga bwe musimbye layini okufuna emmere mubeere nga mumpuliriza. Nziramu amannya n'eddoboozi, Commander Engineer Stephen Kaweesa, Engineer Stephen Kaweesa, Commander MP addako owa Nansana Municipality. Naye bwe bawa kaadi mulala eyali atali mu byabufuzi, eyali atalina we yali akulembeddeko, eyali ataliko yali awuliddwa. Bassebo ne bannyabo, ekyokubeera nti saasobola kufuna kaadi tekinfuula butaba mukulembeze mutuufu. Bwe tuddayo ku sayidi eri, bwe bw'oba ogenda kulonda kaadi nga kaadi si yegenda okukuweereza, oyinza okulonda omukulembeze gw'oyinza okwejjusaako. Nolwekyo mbasaba bannayo, tutuuka mu kulonda tulonde bantu. Tewali ali wano nga tomanyi Commander, tewali ali wano nga tomanyi Engineer Stephen Kaweesa, tewali ali wano nga tomanyi ssentebe w'e Katooke nti yenze ali ku muzindaalo guno. Mwagala nnyo okusisinkana abakulembeze nga mumaze okubalonda. Mukozese omukisa guno ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January, mulonde Kaweesa Stephen, mulonde Stephen Kaweesa kuba MP oba Nansana Municipality. Bassebo ne bannyabo, akabonero Commander Engineer Stephen Kaweesa ntebe, akabonero ka Kaweesa Stephen Commander ntebe. Naye nja kusaba okutuuka ku ballot paper oleme kutunuulira bubonero. Tonoonya bubonero, noonya Commander Engineer Stephen Kaweesa. Ngenda kuba ku ballot paper nga njawukana n'abantu bonna. Nja kuba mu suuti yange, kooti nga ya blue, essaati nga ya white, ettaayi nga ya red. Bwentyo bwe ngenda okwambala ku ballot paper. Nja kubasaba, Nansana tubadde nga tulonda abakulembeze nga tebakomawo, nga tebadda, netuuka n'okwebuuza ffe tulinga abataalonda MP. Tukozese omukisa guno. Ojja kunnoonya, ojja kunfuna, naye bw'onaalonda